Nangirira maso gabalamuzi n'abawuliriza oba n'abalabi mwenna empaka z'olulimi Oluganda nziwumudde okuva na leero sigenda kuddamu bwe mbanga nzizeemu andabangako awantu nga ne gavumenti empuliriza bantemangako engalemu ku mukono gwange. Oluvanyuma lw'okuvunkanya bavunkanyi, Delta TV ekuletedde oluvunkano lwa Kamalirizo wano wennyini ku muganzi lwasa ku mwaliro gw'okubiri nga 10 Desemba. Gw'ayagala okulaba ku mpaka z'Awakula Ennume obuterevu, jangu nga 10 Desemba essaawa 7 ez'emisana. Tukola buli muntu ajja awagira omuntu we okuyina shingizo 1,000 ne VIP 2,000. Biwagiddwa Kirabo Property, Tumo Job Agencies, Freeway Graphics, Sesa Juice, Sarongo Tirembeka, Dembe Distributor ne Delta TV. Tukole!